ekibonya abonya Mmengo olunaku olwaleero n'Obuganda bonna ze ssente. Mmengo yali ntebenkevu nnyo nga temunnaggyamu ssente. Mmengo yali nnungi nnyo ng'ekyatambulira ku buweereza. Naye ebimu ku bwana mayiga bye yeenyumiriza mbi yaleeta Mmengo. Nasanga baminisita ba Ssaabasajja Kabaka tebasasulwa. Kaakati buli minisita alina appointment letter era asasulwa. Bajeti ya Buganda nagisanga ku ssente ntono kaakati yayambuka yayingira mu buwumbi. Nzikiriza nti ssente ye mugonjoola nsonga. Naye ate ssente eyinza okufuuka esaanyaawo ekigo ekyo ky'ozimbye. Mmengo yabanga y'amaanyi nnyo ng'abaweererezaayo bonna baweerereza ku mwoyo gwa ggwanga oba mwoyo gwa Buganda ogutafa. Ng'oli abeera Katikkiro naye nga y'alina okuteeka mu ssente okutambuza emirimu gy'Obuganda. Ky'ovula abaminisita ba Ssaabasajja Kabaka abaasookawo bonna bonna baabanga beeyinza kubanga be baateekanga mu kabineeti ya Ssaabasajja Kabaka ssente. Oli n'atuula mu kifo ng'akituddemu so si ng'ali ku mulimu. So singa anoonya ebitiibwa kubanga yakiteekamu ne ssente okukituula mu lwansonga ayagala kutwala Buganda mu maaso. Mbuulira omuntu atudde mu kifo nga yeeyeeteramu ssente nga tasasulwa musaala bw'anaasaanyawo Buganda. Nga tekimutuuzizza mu kifo ekyo kutereeza Buganda ne ssente aziteekamu alabe ng'atereeza Buganda kaakati abasajja ng'abo abaasookawo abaalina mwoyo gwa Buganda ogutafa. Be basajja abaali batutte Mmengo ku ntikko. Weewaawo twayagala okukola ebyakawalamuko. Nkiddamu Abaganda waliwo we twawabira ku Mayiga ono. Okukola ebyakawalamuko. Mulowooze nti Mayiga agenda kujja akole n'ebyalema abo abaamusookawo. Ate maama ye ataddemu ssente nnyingi ne baminisita ba Ssaabasajja Kabaka abasasula n'abaweereza b'olukiiko mu Buganda abasasula. Buli aina kyakutteko oba buli aina obuvunaanyizibwa Mmengo asasulwa busasulwa naye neweerabira ekintu kimu nti ono ali ku mulimu talina mwoyo gwa Buganda ogutafa. Ne lw'atasasudde asobola okutwala Obuganda mu mawulire nti Obuganda mbubanja. Yaweebwa appointment letter. Ky'ova be ebintu bitundiddwa nnyo Mmengo okubanga abaliwo baluvu si beeyinza ate era basuubuzi. Abaasookawo Mayiga be yaggyawo nti omukulembeze alina okusasulwa talina kutuula butuuzi mu kifo kya bwereere baali ku mwoyo gwa Buganda nga baagala nnyo Buganda nga baagala okugizimba era nga tebaagala esaane ogwatani ayinza okusaanyaawo ekyo kyali mu kwebumbirira. Weewaawo Obuganda twatambulanga mpola kasoobo naye twali tujja kutuuka. Ono najja tusuubiza eryeggulu n'oku nsi, najja tuvuga sipiidi ey'ekizungirizi, ne tulowooza nti by 2030 Buganda esobola okuba ng'efuuse ngaki Bungereza. Kumbe eyo sipiidi gye twadduka twalinga ng'omwana ayiza okutambula nga tannayavula. So nga mu Buganda omwana bw'atambula nga tayavudde baamusibanga ebikolokombe, kitegeeza nti olina okuyita mu mitendera. Ku mulembe gwa Yinginiya JB Walusimbi nga siwali ttaffaali nga siwali nsimbi za muzinzi nnyo naye ku lw'Abaganda n'emikwano gya Buganda n'omuweereza mu kusakira Obuganda oba Katikkiro JB Walusimbi mu kusakira Obuganda yazimba Muganzirwazza. Yazimba Muganzirwazza, siwali kusonda, siwali kuyigga ssente naye bana abaweereza ba Buganda abeeyinza baminisita ba Ssaabasajja Kabaka abeeyinza be beekolamu omulimu olw'okubanga baagaliza Obuganda ebirungi, baagala okuwa Obuganda busobole okweyongerayo mu maaso. Naye ggwe weewuunyi bano baminisita bammwe Mmengo olwaleero abasasulwa n'emisaala okubeera baminisita kikye bayongedde ku Mmengo. Omusajja yayonoona Mmengo kasita yagireetamu ssente. Omusajja yasaanyawo Mmengo kasita yagireetamu ssente. Sigaana ssente yekamala bizibu byonna. Naye ate ssente esobola okufuuka ekikolimo ekigendo basaanyawo mwenna. Yawe ensonga n'agamba nti omuweereza aba contented nnyo singa aweereza nga mu nsawo ye mulimu akaguddemu era abeera mumativu nnyo
talulunkana. Bogera geranya kuba minista basabasajja kabaka abasooka wa abatasasulwanga. Ne bana abasasulwa ani asinze okufunza Buganda. Ani asinze okufunza Buganda. Era ekigendwa ky'okuleeta ssente Mmengo kyali ki? Kuba kyali nti baleme kubeera baluvu. Baweereza Obuganda n'omutima gumu. Era bakuume ebibakwasiddwa n'omutima gumu. Kubanga omwana omubbi w'enva waka baamalanga omuwa n'ali anakkuta ne bamugaka kaakati kuuma ezo. Naye ye yagamba nti bali abaasooka w'ensonga lwaki ensonga lwaki yaleeta okusasula Mmengo. Kwe kumalawo obuluvu era kwe kutebenkeza abantu batuule bulungi mu bifo ebyo baweereze Obuganda. Naye ggwe bw'oba otunulamu abaasooka wo abaalinga batasasulwa nga be beeteekanga mu ssente okutuula mu bifo ebyo n'okukulaakulanya Obuganda nga n'entambula za Ssaabasajja Kabaka basonda amafuta ge nga n'entambula z'Oweekitiibwa Katikkiro basonda amafuta ge ne bano abalina buli kimu era abaliko ne sapooti ya gavumenti. Kolowooza ani asinze okukulaakulanya Mmengo? Ani asinze okugatta ku Mmengo? Era omusajja bwe yajja n'agamba nti baminisita ba Ssaabasajja Kabaka kaakano bagenda kutandika ng'okusasula, tetwamubuuza nti z'ogenda okubasasula ogenda kuzijja wa? Ono omusajja from day one temwamubuukira wo, naye yajja mulalamu, yajja mulalamu. Ayisiza buyisa kiwandiiko nti baministers ba Ssaabasajja Kabaka bonna bagenda kugenda ku payroll era bagenda kuweebwa appointment letter. Naye mwamubuuzaako ze zigenda okubasasula zigenda kuvaawa? Oyo abasasula yennyini kakati y'abakozesa okudobonkanya Obuganda. Ssente yonna gye ziva abavugira kwa limooti mumpe ettaka lino mumpe eri kati eri Abaganda liweddewo batandise kukwata ku lya Ssaabasajja Kabaka. Omulembe gwa Mulwanyammuli nga minisita wa Kabaka tasasula oba nga kabineeti ya Buganda terina musaala gwa nkomeredde ng'ate yeeteekamu obuteesi, mbuulira ettaka lya Kabaka eryalugenduka. Baganda bameka be baasenda be baagobaganya? Kubanga tebaaliko mufuzi. Tebali kaba gamba konti okola chovula banza oba MP banupu sibefasa. Ensonga lwati sibefasa. Ayinzo kuwe mitwalo 10 encha nayo cha. Kakati foru okuba tuli Baganda. Tulina akobuntu. Oteberezemo kubo musajje yakugulide jemmeri. Chovula banze sibesembereza. Kubanga bobesembereza encha nayo basobya toyina kyogenda bagambako. Kakati ono ateeka ssente nyingi mu kabineeti ya Buganda olunaku olwaleero. Mbuulira bw'anabba ettaka ly'Abaganda bano abasitamye Mmengo balina moral authority oba balina guts esoomugambako nti kyokola kikyamu nga ye yabasasudde ye abasasula kukola ki? Ekira gavumenti ya wakati ye ino tusasulira eyo Mmengo. Bw'eba Mmengo ye yeesasulira kabineeti batubuulire bazijjawa? Ne mujjambo atutwala speed atuvuga yiriyiri amasengere amasengere. Flame yaliwo Jenerali Amin Dada yali yagisiima ng'olubiri lukyayitibwa Malire Bala Kisaawe Mmanga ku masengere. Jenerali Amin Dada ye yazimbawo ono n'amaliriza. Apart from that, kye ekirala? TV Ssaabasajja Kabaka ayinamu 5% yakozesa linnya lye. Naye Debbi Walusimbi atayinangako musaala atayinangako ssente zivoloja wabula ng'akolagana n'abantu abaagala Obuganda yasobola okuzimba Muganzirwazza. Buganda teyazimbibwa ku ssente. Buganda yazimbibwa ku mwoyo gwa Buganda ogutafa. Buganda yazimbibwa kwagala n'okwagalwa. Buganda yazimbibwa ku mukwano era ng'ekimanyidde ddala bulungi ssente amafaranga gasobola okututematemamu ng'eggwanga. Kyovola abakulembeze abaasookawo baatambuzanga Obuganda nga babutambuliza kwagala. Ono bwe yajja Mayiga n'agamba tuteekemu ssente, kubanga bwe tutaateekemu ssente tutaba ssente bagenda kukola balulunkamu, bagenda kukola baluvu, ekigenda okwonoona emirimu mu Buganda. N'omubuuza giriwo ejja Debbi Walusimbi ejayonooneka? Giriwo ejja Muliika ejayonooneka? Giriwe ja simwogerere ejayonooneka? Era bw'ogerageranya kabineeti z'abali engeri gye zaakuumamu Obuganda n'ensalo zaayo n'ekitiibwa ky'Obuganda, naawe yeevulujamu ssente nga na buli minisita wa Kabaka ayina amukuumi ayina emmundu nnamba, nga ggwe wennyini olina emmundu nga musanvu ezikutambulirako. Bwe oba opimaapima gavumenti y'erimu ssente n'ezaabali zitaalimu ssente, gavumenti ky'ezaasinga okugatta ku Buganda yiyo z'abali?
Mengo kasta yaleta sente ne manye wedi. Nchidamu mwa baganda. Muve mu byokwe gumya gumya. Fe tribe singa amanyi mu Uganda. Fe byalinga okubanga twatambulizanga ebintu kunono omukwano nokwagala obuganda. Nga n'abaweereza ba Buganda bajiweerereza ddala to the fullest. Nti olukiiko lwa Buganda yoruba luyina ssente ze lwagala nga tekigaana musajja wa Kabaka omukiise w'ejjindi kugenda kutunda nteye kuleeta kakadde okuweereza Obuganda kakato yanabulya mudde olukwe eyabuzimba nga ne ssente zibubeezaawo zize naye bano bannakigwanyizi simanyi oba mulimu n'abatali Baganda basasulwa naye ebintu bya Buganda birugenduka n'ebya Ssaabasajja Kabaka bitandise okulugenduka kyokka ng'omulimu gwabwe gw'okusasula oba ekigendererwa mu kubasasula kyali nti babeere contented n'ebyo basinga obuluvula bakiwala bye mbale mubbi ye kennyini ali ebba alyekomyawo bwekomya nti yarabbi mbadde nnebbi bakiyimba obubbi kwe batudde yennyini ow'embuga obubbi kwe batudde ssente ez'ettoffaali tuzza Buganda ku ntikko hypermarket weeri awo BBS weeri Ssaabasajja Kabaka ayinamu 5% bakoze business ez'enjawulo bagaggawadde basibye n'ebicaco obulaba banaabaweereza abaasooka emmengo nga regime yaabwe tennajja b'ekitiibwa bagasta lulentake abaayinamu omwoyo gwa Buganda ogutafaawo baabagoberawo ku ttoffaali mujja kubeera b'amazima nnyo mujja tuloopayo wa Ssaabasajja Kabaka ffe tuzze kkola ate mutukola ki ate mu mutubuzaabuza nga yakajja mwaka gwa 1986 Yoweri Kaguta Museveni Ssaabasajja Kabaka yali Ssaabataka mu Buddo bayagala okumuwaako omulimu mu gavumenti ya wakati ng'era asasulwa ssente Buganda ne bugamba nti Ssaabasajja Kabaka si mukopi ono bakolerera mukolerere kitegeeza nti okuva edda Mmengo ne ssente si ba mukwano wabula Mmengo n'omukwano be baalinga ab'omukwano ng'oli ayagala Obuganda kulo nga n'ekifo kyafunye mu Buganda akyeyanza kimanyi nti ssente ezigendo kiddukanya yagenda ng'okuziteekamu era Ssaabasajja Kabaka yalonda nga Abaganda abeesobola ono ajja abantu be mu kasasiro ajja abantu be mifulejja ate abagendo sasula mbu bajje bazimbe Buganda n'akola nga kyatunuulidde ssente nga talina mwoyo gwa Buganda ng'era n'ekintu kyonna ky'asanze mu ofiisi awo asobola okukibulankanyawo kubanga ye yanona ssente teyajja kuweereza ssente kasita zaayingira Mmengo ne mmanya nti Mmengo efudde kyekimu era n'opposition Museveni kasita yaleeta ssente ku opposition ne mmanya nti okununula Uganda kuyina kwetabaamu bannansi bokka kubanga bwakugamba nga wakayingira mu parliament oba oli opposition oba oli wot sooka ofune emmotoka ya bukadde bibiri Museveni obote yamuwako ku mmotoka mu nsiko kwata alawensi w'ezokulya Museveni obote yamuweerezako ku mmere mu nsiko oba yabbanga yammwe nammwe abaamuwawangayo nga mumwesize so ssente zino tuzeetaaga naye ebiseera ebisinga ye munafuya nti ku opposition omubaka mutambula naye mujja naye nga mwenna muli ba kisaati nga mwenna mulabika bubi mwenna muli ba byovulo bw'atuuka eri kye basooka okumuwa tayi na suuti afaana ne bali be tubadde tuvuganya kakati bwe bamaliza nga bamugamba tunula mu ndabirwamu naffe tutunuulire ku bali be waleka eri naffe ofaanana ani kuwa omusaala gwa ssente bwe ziti nkuwa allowance nkuwa emmotoka ddala ddala bulijjo bye bakugamba nti ndi mubi ndi mubi kyovula bw'okwenunuka kubadde kwesibye paka kyagulanyi bwazze n'atugamba mmwe muyina okwenunula luli twali twakukwasa palamenti naye ng'omubaka bwe yatuukayo yafaanana be yasangayo be tubadde tulwana oba yafaanana ekizekitivu efuga eggwanga gye tubadde tulwana bonna bambadde masuuti gw'oli mu kyovulo gw'oyambadde ekisaati mbuulira omuntu ng'oyo anaatandika atya okukulaba nti olinga ye aleke bali abamuwadde emmotoka abamuwadde ssente abamuteerako omusaala era abamufaananiza nga bbo abamufaananiza nga bbo kakati ne politics awo wafiira ono Museveni yajja akimanyi nti politics ono bw'omufuula bizinensi osobola okwekuumira mu buyinza nti si buli ewali ssente nti wabaawo okugonjoola ensonga oluusi ssente zisobola okuzaala emirerembe
Chovula bomusajja asobola okubeera omwavu ng'alina omukwano eri mukyala we katinga bujingu. Bw'amala okuzifuna lwatandika okulaba ono bw'atakyamusaanira bw'alina ebbeere liringa kakota ka ffene. Watandika okulaba enkanyanya ze. Watandika okulaba nga bwatunulanga ekkooti ensensufu naye nga bwe baali abaavu baali bakyakkaanya. Kakati ebiseera ebisinga omuntu ayagala okubaawulamu abateera ssente wakati. Kubanga ssente wakati esangulawo omukwano n'obwasseruganda. Ky'ovalaba emikwano egiwangadde ennyo gye gyaba nkuseere. Kizibu okusanga omukwano gw'abagagga oguwangadde kubanga ekisinga tutuzisa mu bulamu ensi eno byanfuna. Naye omukwano gw'abankuseere olw'okuba guba gwazimbibwa nga gwazimbibwa ku mukwano, gwazimbibwa ku true love, guwangaala. Naye oyo ayagala okugumema entula aleetawo ssente wakati. Ekyayawula Omuganda n'Obuganda zaali ssente. Ky'ovula bakakati ow'emmengo yenna ne bwakkubira essimu n'akugamba nti ettaka ly'Omutanda balitwala omubuuzi oleeta mmekambi ogereko ngezezza bugeza. Oso omubuuza oleeta mmekambi ogereko kubanga okimanyi onaakugamba nti ettaka ly'Omutanda balitwala ye ayagala kimu okuba enduulu ye yekkyere yagambe mubagamba nti nno naliko naye nze nnaweereza neyeekolera mumeseji mugiraba nga mugamba nti ettaka ly'Omutanda balitwala kyokka ng'ebiseera biri Omuganda yawuliranga buwuliza akagudde mmengo nga tomunyumisa kagudde Lubaga. Nga tomunyumiza kagudde Kibuli. Nga tomunyumiza kagudde Kampala Mukadde. Nga tomunyumiza kagudde Namirembe ng'asooka wa Mmengo. Naye ono bwe yaleeta ssente Emmengo n'ayabuluzaamu omukwano ogw'ekimmemmente gwe twalina kasita yaguyingizaamu ssente. Luli Omuganda yalwaniranga obwereere ku lwa Kabaka we, ku lwa Katikkiro we, ku lw'Obuganda. Kakati ate Mayiga alina okusasula ssente okufuna bbuloga yenna amuwolereza omukwano oguli true love gwafa kasita yayingiza ssente awo wakati mu mukwano gwaffe n'Obuganda. Omukwano omutuufu ogw'ekimmemmette gwafa. Emmengo awo nga tewannava ssente obanga ssente zikyavuluuja emmengo awo, mmengo eyo tegenda kuddamu kutereera kubanga Obote yagisaanyawo na Mmundu Museveni agisaanyizzaawo na ssente. Ky'ovula bamayiga ali awo kaakati alinganga Katonda atiibwa wadde nga talina kitiibwa kubanga akangazza bw'oyogerako nti ŋŋenda kukugoba ogenda fuluma. Ky'ovula abasajja nga bakasujjulubinga abalina true love eri Omutanda abalina true love eri Obuganda bo badda kuwolana badde ebbali bonna bonna baafumulwa kasujjulubinga n'atuukano gabannaye ndudde okulaba ku Kabaka kubanga aliwo musuubuzi aliwo yabiteekamu ssente tabitambuliza kwagala tabitambuliza mukwano. Eyo Mmengo nga tennaggyawo ssente ezezekyononere egenda kusaanawo paka kuwulira bubi. Like I said, Museveni can be an idiot dictator but at some point he is an advanced dictator. Tagenda kuyuzinga mmundu okusaanyawo Buganda naye agenda kukozesa ssente n'amagezi amangi ennyo okusaanyawo Buganda. Musajja n'ajja nga yakatuula mu kifo. Abaminisita b'Ssaabasajja Kabaka balina okusasulwa. Ky'ovalaba emirimu mu biseera biri gibadde nga gikolebwa gadibenga banne gye baasooka yabasooka bazalayirawo. Naye lwa nsonga nti temubaddeemu ssente naye nze nno ndowooza nti omuntu bw'omusasula akasente asobola okukola nga mu matimu n'akulaakulanya Obuganda. Gwani yakugamba nti Mmengo waweererezangayo omuntu ateesobola, waweererezangayo omuntu ateeyinza okuva kwasooka Katikkiro paka ku baminisita ba Ssaabasajja baabanga balina ke beekoledde banabajega bammwe mubajjeeyo nga bayoola kazambi mifulejje mubajjeeyo baakava ku yunivasite tebamanyina nnono. Gwe minisita wa Kabaka of recently okumanya Mmengo eyo yayonooneka kaakati ono mugaba ssente ennyinimu Abaganda baabategeezaako nti Ssaabasajja Kabaka asiimye akyuse olukiiko lwa Buganda oba akyuse abaliko abakulu baawa obwami basajja be n'abazaana be baawa obwami. Ssaabasajja Kabaka asiimye gube gutyo. Naye wakati Ssaabasajja Kabaka mu kusiima abeeko abasajja be baawa obwami awo Omuganda we yagambira where is our king. After 2 weeks ono namugayi yagenda dda kujjanjabwa n'ogayi ani yawa obwami.
Wangamba wiki sibije zisente asimi na achusa. Atesa wenu ngamba. Alie ya afuna bujanja. Itasola adeno kusisinka no mtu. Naba ganda abinza ni bakugamba. Tuwede tusaba kulaba kabaka. Ataswa kusika na adeno mtu. Ani achusa. Na nini sente. Masajja goyo no nyemengo. Echono nyemengo sente. Nga sente zichari yawe mengo. Mengo nkula ya tasola kudangu. Bino wetu yogira mujja kunyiga. Nzani agamba anti mengo ya gwa. Na yata chetino kubadukiza kubange viva gumia gumia mibie chijega. Echitiwa cha Buganda chava da na fi tuchiku menga. Nemwe gumia tuibie echitiwa cha Buganda nga tuimiride. Na ye, echitiwa cha Buganda nga chasi gazanti chava da ne chafira wa. Kale tuyimbe, ekitiibwa kya Buganda chava, da nafe, tunonyewe chafira. Nebo nga nafe tuchikume nga chiriwa. Chiriwa nga abaweleze mengo, abaweleza sende, tebacha weleza uwa chitiibwa. Tebacha weleza uwa bufunanyi zibwa. Bazina zidoro, bali nyane nyonyine bage Dubai bega banya. Freeman kiimba, no wembuka bega banya. Omu wanampija, omu la wanaba tanzi, tugenze Dubai kusanyu kako. Mengo ya dobo nkana. Sente, zaike mengeo. Chukula ba, bajembi warusi mbibari bagaga, chukula baba londa babelaba, were zabe mengo. Nenga bagaga le malobu emazi. Ono mnyu wa sente, chukula bagaga wa denyo. Kubanga nechana atunda chona. Diru bagenda kuwa bajirimu nebano kubange chiba kungani ze mengo tekuchari mkwana. Tezichari nono. Tebuchari buweleza. Esente. Esente. Sente nga tena furu mamengao. Mengo nkula ilira. Tori terera. Nchitamu. Sente. Nga tena furu mamengao. Wallahi ya Mungu mulinjula newendi mfude mugamba kasajja kavyo. Gira mengo waina kubira uba weleza. So siba kozi. Menge ina kumera naba weleza te ina kumera naba kozi. Ela tebanga kona ba kozi. Chovola baba kumanga saba sadya kabaka. Teba iti wanga basirikale. Ba iti wanga bambo wa. Aba weleza murubiru. Murubiri. Teba iti wanga koma maidi. Teba iti wanga koma mkoma box. Teba iti wanga koma mkola waka. Wabula ba iti wanga bazana. Mengo ya tambuli langa kumukwano na bulichimu. Chovula vane saba sadya kabaka ya lianga ya nyuanga. Nga fetu etikama kulu omukwano. Omukwano. Olile ilo na jana gamba. Onti. Kati yaba wele zaba saba sadya kabaka basa surwa. Bajeti ya Uganda ya linga kubuumbi obubiri. Kakati ya ingiro obubiri bibiri ya biri mobutano. Senga kusala mbali ya mbali ya. Obubiri ya biri mobutano. Osobolo okunda gawo obuje. Okule temu mbali ya ya Uganda. Nensasanya ya bu. Oso kumburi ya ntienkuluze ya kola sende wati. Waliwa kola sende wati. Waliwa kola sende wati. Waliwa joja sende. Okudu kanya bajeti ya Uganda. Fetu afuka diba misikini. Fawaganda tuwali tusobo kwe mbali ya. We wawo tuatambula ngampola mpola. Netu jakutuka. Kubanga techigasa, Obuganda leero kubanga mulimu ebizimbe ebyamaanyi ennyo ebyakaya kana nenga temulimu kya Muganda. Kale luli twalinanga obusisiro obwaffe. Wanono Omuganda yagamya akange kakire ebyaffe twalinanga obusisira ng'Abaganda. Naye bwalinga bwaffe. Si bwalinga bwa muntu yenna. Olunaku olwaleero tugamba Buganda ekulaakulana. Mulimu ebizimbe ebyakaya kana nenga temulimu kya mwana bwe tuddira gumu. Temulimu wetu vabu tambala. Temulimu wetu aso merebudu. Ngabo nabalimu bakarujire. Maseka bamba ijishuru. Baina moso. Bariomunsi. Mugisha. Zenyo ngame kibuganda ekuze na henga maga maganonya kecho muganda kubuganda ekuze. Mpao. Mpao. Muli geno kuzula ntono taina chagase kubuganda Buganda ajiza buza mabigata simulwana kuba sagala ntebeye. Nga chiri too late. Na inga teyanafu ya Buganda na manyi na bogo Buganda ajinafu yiza na sente. Chovula abuli atule mengao kakati yaba kumulimu mukosi. Tebati aliba weleza.
Chukula ba nechi kukutirao tewali ya waba wa saba sadia kabaka kubango na soka bate merako. Ya ingisa o sente ya jao mkwano. Buganda angatona na ja sente mengo. Oja kujera. Ne kumapu ya Uganda osanguleko yona asanguleko kumi wavako. Buganda yatandika Buganda Kingdom. Nedda mu Buganda region. Kakati efuse central region. Biono unekede kumulembe kwani yo kusinga. Ya soko pime mirembe jaba lejitali musente. Nisalo za Buganda za kumi wazitia. Kumulembe gono guli musente. Nisalo za Buganda zikereje. Zefunzi za. Na yogera. Maka gwali gwa nkumi biri bukumi na gumu nafuno umukisa. Ogusi sinka nako. Kuyalika tikiro wa Buganda ibisele hivyo. Nalinchari nange mulenzi. Mutubaitha biri kumi na gumu nalinchari mutototo. Nganchari ikako. Nani nchali mulenzi mtu? Nchali kapo. Imbuza. Mutu kanya mutia government eno. Omutali seti. Jaha. Government eno tujidu kanyiza kumukwano. Chetuetaga size sente. Chetuetaga kwe mukwano. Onorabo kutula o. Nasoka gobo mukwano. True love na ajigoba o. Aweli zabari yao. Bainanga true love. Ngerala ilo kuwele so Buganda. Wano ya jana sente. Chokechi numa. Tiba noruba kwa sokula ila. Bala ila kuwele za Buganda. Nubabuze ya wa. Mugenda juwe ili za wa. Mugambe muze kore la Buganda. Simuze. Kuwele za Buganda. Buganda. Temuli na chemujiga seko. Efana nange kula. Maso gomu labio yowendali. Na yate taina chekula kubange yebi kula muu. Sibi ya fe. Sibi ya fe. Ekula wa. Olwebe kuzewa. And besides, over apart from Masengere na Masira gata na Gwampaya achievement ye. Kuleta sente mengo. Kuyuwa bisao vya sente mengo. Chuvula buli aliwo kati mukozi. Buli aliwo atunulira nsawo ye. Buli aliwo atunulira mfunira watebacha ina moyo gwa Buganda ogutafalwa sente. Anana fuya abagalana abaterawo sente. Mwala no mulenzi basoko babagalana ngaba ino mukwano true love. Ona agendo bau kanya sewa gudde bwajja wakati wabwe aiwawo sente. E sente siye kamalabyo na sente einzo okufuka ensibuko yembeteza mu buli kintu. Sente. Ngateni na vamengao. Ngabaweleza babu gana tebazeyo. Kubaweleza nebavamu kubeira haba kosi. Ngaba nubachi wala bie malaba liwo. Buganda. Elisi gazali nyanga sawa ya kwini. Nene bazukuru wa febali tuko kubao. Bebuze Buganda chechari ching. Ngatechari wo. Ngaweli mubigambo. Zembaburi. Mujesente mengo. Anyway temusu wa kujesente mengo nga wachari woyo. Oyo ngachari mengo. Ngacha mansa mansa sente mengo. Mengo mkulairira. Tolida kuntikera tolida wagulwa dono ya jaku gamba. Inti Buganda kuntike ya wa. Chogamba bali abali wobo gamba bajiteka munyanga nga guwaja ziteka kuntiko. Bebali ababiyo kusinga kwe woba domo vi. Bali wonga tulibavu kale tukirizane tuwa ineta kale ya fenga tuliera tuwebaka. Uwalo tu ingo wavu. Tu ingo kusule weru chichoncho ya tusenda. Mbuyaza kuyadja kuza Buganda kuntiko. Na chichoncho ya tusenda kutakali ya bajadja feneri jia kukwebili. Wajja kuza Buganda kuntiko. Uwalaja kugamba. Andi ya Buganda mwe mutunde taka. Abobe nini? Baku wabu lango kuredi ya saba. Sadja kawako mutunde taka. Atenga tuwali tuba ulilira munyo webajira. Atenga tuba kilisa munyo. Eranga baso wolo kuinfluencing omuntu yenna okole chintu chonna. Na baga umroko lechanyo mwenge no musira mutagunyo ila kuredio. Toli busanga kobu lango bu mwenge. Toli abante bujingo mwono nefunyo. Na era wakili asigazamu kali ya kobu ntobu lango bu mwenge. Na atabuteka kuredio bujinga. Abasinga ati ama gezi nga tuchimanyi simu sumba. Na ina akole chobu sumba. Wakili nata tuwalabu lango bu mwenge kuredio mwenge kusibie sobeta kabwe busibako. Nchane muja. Mwani tali imba waganda mulime mwani tuzirime kumitweja mwe. Mwani tali imba waganda mulime mwani juzi
Nemulaga tulera mu kampuni ya Ssaabasajja Kabaka yamwanyi terimba esobodde okutwala tulera yemwanyi mu ggwanga erya Germany. Ife Abaganda abatundako ku mwanyi myaka gy'abiri. Gavumenti ya Bungereza ne tutuko jibanja miliyoni za paundi bbiri. Yeffe bonyumiza tulera yemwanyi ku mulembe guno n'otuukano kikuba mawulire nti Ssaabasajja Kabaka atunze mwanyi Kabaka mwamufuula omukopi. Sigana Kabaka abane kampani ze. Ezigwa wansi wa Buganda obusanga. Kambale ya Kabaka etunze mwanyi. Kabaka mupaka sikati nyo kupakasa apakasa. Andekera unjana kuyomba. Tusisinka ninga ndi satiri ndi kuwasa. Na inga sente wetefe mengu nkula hirira. Eyo menge genda kufukuru fumo.